Uchawe panga. Elizo mze nakusinga. Ompangude. Naye ozoroza nze nsobola kukiriza ng'ompangude. Ndi batokiza kwamanyi. Nakwangula. Ompangude naye titisoboka. Titisoboka. Iwe mpangude. Ine nakwangula elizo. Nange naruha nokuru. Titisobola kukiriza ngonzo kumpangula. Ubuka bakini. Twayigura hoshi. Tora nokuto. Ngompangura biti. Era kuwangude. Nze wadompangude naye nze nkyaganye kubanga waliwo ogafudde. Kizo mujana utokiriza. Sisobola. Kati ngobwe nguntandike nkore sisobola. Nenjirabyo ine mputera nga izabakika. Ato ine mpaka. Tingakubiga. Anti nafumbira mu kiga. Guraho. Nekiribedda uya poye banange. Akasananga katukubye. Kuzunga niko magoba. Hati wagatunga. Kati munange nakora. Obururu bufu. Nze mbadde ne kamugori na bubiri. Akarara kafudde. Negi yanga. Hakure majira batote. Ndima ngira ngo hande. Ran ko wangu do lwalero. Sisobola kukiriza. Chicho tarabye. Akalura kamu kafudde. Atere bwe kafudde nisigalira nga nkusinga nga oyina bubiri nyina busatu. Ne sisobola kuva wanu ngungende nkore sivaawo. Kati bye bikyebye. Naye omanyi nti gye tukomye okwetoolera ekyalo kyonna twongedde kumanya tumati mulimu abantu abasiru n'abagezigezi. Badde mayi bulijjo ffe abasiru ffeka. Tuyinamu bagenzi baffe. Tingakuba kubanga ekyalo kyonna kyetoolodde bamuni bawakana ebiriyo abantu bawakana ebitaliyo kugamba nimpuzika nga nange onaawe ofunye abakugoberera. Nange nfunye. Basiru bano. Abangoberera. Bagezi batuufu. Ate batuufu kinga nkuwangudde. Tompangudde sisobola kwiriza ng'ompangudde. Kati togenda kola bogenda kola. Kati bwoba oyagala nze ngende nkole. Njagenda. Sijagana. Kati nawe ojagenda n'ekiribedda. Obeere naye nange mbeereeyo nga nkora. Nawe obeere n'omwana. Kigwe ddala gwoba olaba basajja bameka bagenda n'abaana ku mulimu. Kati gomanye emirimu wano gye nkola. Kati awo kitegedde bulungi nga nkora. Kubanga emirimu gye nkola wano. Minji omwana mboge bwanfukira bwenyoza katawo totegedde ngunkukola. Mukyala we bakyekyo omwana njakiriza nja mutwala. Oja mutwala? Nja mutwala naye we mutwala nawe ngeza ezakameeza nga twandika zisaawo neze nyumba ngozisasula kuba ojja kuba okola. Oja mutwala? Onafuna amata ag'okumuwa? Ate amata gaki tumbane mayi tugenda kubanga tukola ffe n'ababiri wakiza. Tugenda wamu nze ngenda kugenda awala nawe ogende owakiza. Omwana tusobola n'omuleka mu nnyumba nga yeebase. Ojja mutwala obeere naye. Naawe owulira obuzito bwe akubogere akufukire ojje ng'owunya n'omusu. Omanye ekiri eyo. Omanye ekiri mu nnyumba. Ate kiki? Ennyumba ekutta omuliro. Sooka otuule jangu. Sooka otuule ndikuwe. Buzibu ki? Baba agi atabuse. Atabukidde omukazi nti Antony yaleese omwana. Tebeemanyi ne baba. Tufudde. Baba atabuse. Nga w'omumanyi. Kyokka bannaye kati gw'obaddeyo? Kati gw'obaddeyo? Ate mbaddeyo. Nze mbadde mbiringiza bulingiza ze nnyinza okuyingira mu ezo ensonga z'abantu abakulu. Ndeka munnange. Kakati kambuuze kiki ekisinza otabula anti agi? Ekisinza nti omutabula. Yazze mbu n'amumalira obudde. Kati baba atabuse. N'ayomba omalira otya obudde biki. Ekiri mu nnyumba eyo kimanyi? Nange kati ng'ate ye mukyala kansa ali luddawo. Sebo naluke ng'agambye asooka atuula alye ku mmere. Wangi? Mu ddakiika eyo akyukiddewo. Nasaneji mulabye yeewujja kaaki. Wangi nga seekikkowa wewuse. Kitegeeza kati omukyala ali mu nju kati ali mu kulya. Gw'oba olaba kisoboka. Gw'oba olaba ayinza ogiryawo. Maama. Baba owanga ayinza obikkiriza. Baba agebe tasobola bikkiriza. Tajiridde la mulesa mufulumiza kaasa.
nze mulesa amufulumiza konzi kanzije ndukuwe naye nga lunsubye naye kasita ndugambye naye nagamba nze akaana nakalabirawo kali akaana kaddugavu nga tekasobola kuba kanso kituufu ko kaali kaddugavu naye obimanyi nange mpagira baaba omanyi alabira wala muntu mukulu kitegeeza kyakola nange kyeŋŋendirako kati awo bwonnenya kitundu okitegeera nkitegeera naye ondabyeko muswiba naye omanyi kapiitu tuwumuddemu akamala tugende nze mpulira nkooye nokkowa situka nedda nnyabo katunasiiwano nga tutudde pakati ng'ani addamu ako akayumba akakadde kakadde ng'ani akaddamu ako oyagala ngende ensulemu maama kankube kati wakakalaba nti kakadde kasobola n'otukuba nga bulijjo wano nkugamba tukaveemu nga tokkiriza ako akayumba kalina n'ebisiraani olaba bwe tugenda ne tuddamu ne tukasulamu abagenda okutuwa ssente ne beekuba nedda nnyabo sigenda kweno guledi gye ndiko ngenda kufuna ssente nga bansanga nsulamu ako akayumba akakadde sigenda siddayo naye kati leero tugenda kusula awe tuba tetuzzeeyo oba tusula myala tusule myala sidda mu kayumba ako wano nagamba nga akayumba tukaveemu ngoza era akayumba kange kajjajja mangalita kati olwabadde olwatuuse yaate olaba otya singa ntugende ewa kanso n'atusuza ewa kanso okimanyi nti mukazi wa kanso si mukazi mwangu omumanyi bulungi anti kati olaba kati kanso aba mugagga munnaffe kati aba atutegeera kituufu naye wa kanso tetugendayo mukazi we si mwangu kati maama tugenda kusiraba naye nze kyoba omanya sidda mu kayumba ako sikaddamu bawulira batya bandaba batya nga kapiito omusajja afunye ssente nga nfubutuka mu kayumba ako mbaamu amagezi sigenda kaddamu ng'oba oyagala genda okasulemu ssente nzeeriire nzeka nga kakkubi ate ozerire weka osobola ozijjayo nga ziri ku akawunti yange tomanyi nti twaguzzaawo mu mannya gange oke kale naye era nze tudda mu kayumba ako twesigalire eno nanduutu olaba akawala akakajja bulijjo nali neegomba dde okkakwana kapiito ogambye eki kapiito lwaki okwanira mu maaso gange gwe nnyabo watandika ddi okwagala bba wange oyinza tya gwe okunjagalira omusajja kata ojja kutegeera bulungi nze nkola bulijjo nze kisooka nze kankubule nkyali nakawere sinaba okuguma okiraba kati ono omwana n'ateekawo okunyonka kati gogamba ota ngunkore gwolina okunkorerera nsooke ndye nyonse ono omwana naye basajja bamwe abaki ninkuzaala n'omwana n'otuuka n'obutasiima siimako woba kyo kikyogambye nze kunkubiseereze mbadde mbawa ngenda kuwa enkusigala nga mbawezi 2,000 sigenda kwongerako nga ze mulya 2,000 2,000 kati bwe nali rubuto wandekeranga 2,000 kati bwe nazaala twaweza 2 ono okuteekako 3,000 kubanga nze ndya n'omwana alya kagwe kyogezaawo gamba tono omwana alya nze saagala n'okuwula ezo 2 zantama ezo 2,000 esaawa yona 2,000 zantama saagala n'okuzuula okumanya ngu zantama buli bwe twafumbanga mukene rumondi muwogo ng'abayita wano nga bagamba abakiga bafumbye mukene abakiga bafumbye rumondi abakiga bafumbye emiwogo saagala kumanya ngu zantama zimpunyira n'ekiribedda wulira zimuwunyawo saagala ziwule 2,000 3 zolina okutuuka mukyala sookoleke twayagala zirabako kati gweoyagala tulye ennyama tulye enkoko gulooza esente zigenda vaawo ezo ngenda sasulanga ennyumba ate ekyokubiri n'olwo omwana alina osoma kati ennyumba ki gy'ogenda kusasula nga kiza nga yatugambye ngu agenda kusasulira ebanja ebyenyezi 3 kati gogamba ota ng'ogenda kusasula ennyumba kati gwe mukyala gwe weesunga zakiddaladala nga tanazituwa agenda azituwa oli kiza agenda azituwa yatusuubiza bulungi ng'agenda kusasula emyezi 3
sikyayagala biri nazijja nga ndina olubuto sikyayagala n'okuziraba kwezo sente zantama njagala 3 ate ekiralo soraba abasajja balekera abakazi ez'akamezi ne bafiisaawo naye go balirira esente gompampime sisobola kufunawo wadde 10 golaba kisoboka ekyo dede nze nkwata sente zange ani gogenda okuba toyagala mbere naka box anti fa abakazi tubera no box nga tusuuramu naye manyazo sente bwozimpa nsobola okufiisako 3 oba 2 izo sente sigenda sisobola naye tojigezange wange yazifu abakigati tubikola ebyo nawe babba baganda bani gogenda okuba eyo nkola y'abaganda y'obubokisi era tisigeza nidanga mukiwulire wange nze ebyo byowoza ngo simanyi mufise enusumeka gwoba yagasereze kusevinga ompitanga nongamba njagala nusu 10 ne weekend ala nkweru 10 manya nti weterekedde naye yokugenda kuwawula kukameza kange nze ndeke 13 ate gwe mama ofumbe ya 10 nze wange tibigenda kola ebyo mbiganye nzife abakigati tubibwa ebyo bagala bibabba nawe basiru ngwa naleko mutwalo nasanga wewe mukene nalya naleko emitwalo 2 nasanga ebijanjalo nalya nga nakulekedde 2 ngofumbe ebijanjalo kati nze sigenda kola nja kubeera wano nga nyonsa kiribedda ate ezo 2 kumanya nguzantama ne kiribedda zimuunyawo sijja kola kanyonsa omwana wange atambule kiribedda yonna ajetorora kuva ddi nga njagala oyo omusajja simumanyi nakumumanya ye yani nanduto ogenda kutta omwana waaba yo badde kindeka n'okundeka nze ndeka nanduto ndeka musajja kino kungamba okwagala mulaye bwatunula yenna bwasiiwuuse singa abadde takumanyi yandibadde akwogerako simumanyi nakumumanya akakatunange mmese sagala kunvumira musajja bba wange gw'oyita akasajja nze omwana afana batinza okwagala akasajja ngaako ndeka n'okundeka tokiddangamu kuyisaamu bba wange maaso oba batugenda nakufuna sate tugenda gagawala omuakasajja lwaki ompisaamu amaaso obusajja tebunkolera obwo kasajja nno kino kebagamba tovumira musajja kwata olusawo lwotambula otuviire era ngenze yate bwe nkuwa sente tosobola kunjagala kalabe bwatunanga ffe n'omuvundu bigambo biringebyo mu maaso gange nanduutukanvumye nakati okyatunulayo nkanvumye nnyo nanduutu nkanvumye ffe n'omuvundu ssebo okyatunulayo naye nanduutu onkubidde bwereere bwereere ekyo oyinza otya okwana omukazi mu maaso gange mukwanye mwegombye yawula okwana n'okwegomba era byonna kyekimu nkugambye mwegomba omukwana manya okumwagala naye gwe ssebo n'olyoka onzikako onkuba agakonde naye nanduutu tudde mu mazima gwoyo omuwala tomulaba nti nno ayina ebintu bintu ki byayina gwe bikula ogusambi gwo olina musiru nnyo totegeera omwana alina ekisambi kyonna kimyu tekerawo okwogerera kasasiro mu maaso gange mbu kati onyiize nnyo tonkoona nako semberayo eri kale bubu naye naawe tonyiiga bwoto nze mbadde njogerako bwogezi mbu onyiigidde ebyaddala kale nsonyiwa tugende tufune we tusula onsonyiye naawe bubu tugende tufune we tusula kati nno oba oyagala nkusonyiwe nkwataako nnyimuke kale yangu yimuka nno wenna ozitowa kale tugende naye onyiigidde bwerere nanduutu nkansuubira onsonyiye sonyiye naye tobiddamu asigenda biddamu wakati wali wadde ekintu kyogamba nti nze bino byebindamu okujja otuula mu nnyumba n'obanka omugole enju n'ogibuna n'otuula eno n'otuula eri tolina kyoyinza kukola ewange si tubonaabona omuntu osobola omugamba yangu onkoleko nteeketeeke ngende ndabe bwe bankola enviiri era anoonya ate wanajjira atandika okuwoza ate senga akasente sooka okampole ate nfunye ebizibu bannange bano abaana baawa awaka waafuuka ekizibu abaana kwegamba mmwe mugenda eyo mu bisenge byammwe temulowooza kudda
ndi wano ndeyogeza bw'omunzuze mu ntebe zonna eddiiro ndibunye enzunga nzire eno eri. Senga tewantumye lugoye Luliwa lwembadde nkunoonyeza luluno simanyi oba lunaakutuuka. Lobbina anje gala amasavu ogaleetedde ala. Senga lwe lugoye oluliyo oluyinza okutuuka. Lobbina lino si jjoogo. Kano akateeteeyi kano kasobola okuntuuka. Senga olugoye lukutuuka yambala olabe. Lobbina omutima omubi n'obukodo bwaki ne bwe mbikulangira mwana gwe tokyusa. Omutima gwo gwa nnyoko ne maama wo bw'atyo bwe yali. Mwannyinaze ku ngoye ze yamuleeteranga nga tasobola kwekubirizaako n'agamba nti mulamu wange senga w'abaana bange kamuweeyo akagoye kano kati era yafa era omugugu gw'engoye guli mu kisenge gutudde mu bukopi bwo era osazeewo kunnonderayo kano tosobola kuŋŋamba nti jangu senga ogende weekeberera. Obadde gwe olina obuvunaanyizibwa obunkunkeberera obadde tosobola kuŋŋamba nti senga situkojje tugende mu sanduuke weekeberere. Senga engoye za maama ozaagaza siri walira muli owoza engoye za maama nnyoko teyafa dda akyaliwo nnyoko nti gwokumira engoye ze oli yafa dda engoye n'azireka emigugu giri omwe gyetuddeko. Ate ekinneewuunyisa Lobbina okumanya oyina omutima omubi naawe kennyini engoye tozambala. Simanyi gw'oziterekedde kuba bw'otazimpa nze sirabawo mulala gw'oziterekedde. Kati oba oziterekera ani oba z'ogenda okukoleramu embaga ze muliyambala ne balongo omufunye. Senga biki by'oyogera? Njogera bigambo gwe bikwatako bukodo. Gwe kennyini ogambye bulungi nnyo nti maama mwali temukwatagana ate engoye zo ozaagaza ki? Mbyogeddeko otandika n'okusala ebigambo. Obyogedde? Mbyogeddewa kati ova biŋŋamba. Twala eri okugamba nti omutima gwa nnyoko gw'olina mba ŋŋambye twali tetukwatagana. Yene bwe tuba tetukwatagana twali tetukwatagana byaggwawo kubanga yafa kati tulina okukwatagana engoye ze muzimpe enzambale bw'oba osobodde okufunayo luno kitegeeza eriyo n'endala ennene ezintuuka. Ate sambala ngoye za layisi bwe ziti nze nyambala olugoye lwa bbeeyi ndowooza ondaba. Nebadde Senga kandwambale lugane yabaffe nkyayombera engoye naye ye yanonye emmere ebyokulya yaaliwa n'amala kukuuka mu lulimi ne lugwa wali enjala. ajja agenda kuleeta ebyo bannange ajjajja butiko abyo wamutumye byebiri birabika bakyabikola. Muleke kwesiriwaza ebyo ebintu byammwe ebyo bye mwampa luli mubifumbira mu masannyalaze. Amasannyalaze tegalinga byaffe enkunti ngenda kumala kwasa nkusimanya nseeseemu biki onasula bunasuzi wali betta ne byaka n'oteekako ne bijja ng'oleeta kati ate biba birwawo nga bikola ki? Senga ffe boobigamba okunasula ffe twabifumbye. Lobbina muyinza okuba muli ku kakodyo ndye nga bugenze buneme kuddamu kulya mulimba ne bye munaafumba ŋŋenda bbirya ne bino ŋŋenda bbirya mujja kubimpambirye ogwo omululu gwammwe gwe mwolesa kanneegeze mu lugoye luno bwe lutantuuka onguddeko. No bannayisenga naawe n'oba wa mumwa kyokka bannayisenga akwewuunyisa ye talina wadde akantu kaavaako akatonotono bwe kati omukazi mukodo ne bw'omusanga ayina kyalya akikukulya n'akizza n'emabega bw'ati ate ffe abamuwa buli kaseera n'atusibako ekyobukodo ne weewuunya oba kikyayagala ye mbulamu. Omukazi ofuba omusanyusa n'omuwa kino n'akusaba kino n'omuwa kino n'akuwa kiri ne weewuunya talina kyakwongerako senga mukodo. Bannange oba yalwala lumba eki nze simanyi. Abeno Wandi mukuru kiza wanyi nyawo banange je bareko sewo kale nyawo nawe je bali kale sewo mugamba muteyo tuli nyawo bagamba kyabatu je turi no muto jali talina buzibu KIRIBEDDA ate mukiga omukiga naye talina buzibu mwali omu omu yakedde nnyo kumaca namukeza nnyo okumaca olaba oyo omwami wange ajja ng'akooye nnyo kati mbali n'okumukeeza akeere ayiribe emirimu. mbale mmanyi tayina kujja kujja eri wankola okujjawo anti wali otugambye ng'ogenda kusooka kutuleetera ku ssente n'agamba bw'ona akaleeta ajja kujja akole era abadde akalinze agenda kujja kati akolawa ayokwa yeyiya ayiye emirimu akasere ko mbadde nze nako nabasuubiza kakati enjero gyataliwo nze wendi tofaayo njakamuwa
Kandi myezi 3. Enyumba kubanga batubanje emyezi 3. Zona zirese. Kakati nganda akamuwa. Ate bwanaja ninzimuwa. Era encha akerera uwo. Atole kinesi bya ku kigoyo. Alina amaanyi. Akora. Nze manyo mu kigoyo akora. Orabana neyo jabada ayiye mirimo. Bamwagara akora mugozi. Hayetika. Mukozi akora erenkera akera bwana tuka wati ebigere bitwa nga mugamba kiza munanga avude warunaturetera kasente genda yokore atenzora burijo mugamba genda wakizo okore genda okore nze muteka mama manji sero nozimuwa burungi bamba dempise nazo wano bananga kiza ne yanza bananga tati abambi mukiga wange osobora kumuja ko rusente Bana Chichino chenda Senga Ngonyumie Kati nyumie chwa Ochimanyi nti oyeruse senga Asiri walira muri Olugole lukujeyo nnyo kalolo Nyiridde mu chiwa Oli mukunkiniriza ndowooza nti byoyogera bituufu laba olugoye werunkapise laba olubuto zenna balutippi emikono giri bweru mbunyumye muki senga naawe olimba olugoye labayo mazima ebbere lisituse onyumye naawe olimba ebbere liri bwezi tuse zine ndibaliba iyi senga olwo olugoye olukoze figa laba ebbere lyonna litudde mu kifuba Lobino oli musiru Lobino otegeera bulungi netegereza Wow. Figa kyeno gy'owanda laba olubuto laba senga abigudde enfudde okimanyi nti n'olugoye lukunyumidde senga nebbina lijje livuddeyo twala eri ate nno senga okimanyi nti nno oli sireeya kati sire queen Lobino ogambye ani sireeya bakazi ab'ennaku zino abanyiridde abambadde engoye nga zibatudde ku mubiri kati ndowooza olaba ebintu byammwe ebyekisiru nze omukazi omukulu oli mukunkiinakiina ng'owaaniriza ebitaliyo oba onejjako yogera kimu nti onejjako otandika n'okunvuma mbu sire byebiki senga sireeya kyotomanyi zezirengoye abantu ziriko ku mulembe ennaku zino abantu ze bambala kati wasazeewo kumpa ebyammwe biri ku mulembe onswalize ddala nedda naawe kati soka otunuulire laba naye senga okimanyi nti onyumye olwo olugoye lulungi naawe senga ate nkubuulire n'omala kati oyitako mu kkubo abasajja bakwana nze nkubuulidde abasajja bakola ki bakukwana ebituufu Lobina kyogamba nyumye nnyo abasajja basobola okundaba kati tunuulire ebbeere lyonna mutima gwa mbogo kati kyogamba mbunde ebbeere lizeeko kati nno nkubuulire neeya ku kyawo adda akumaawo bulungi nnyo gwe tolaba nti lisituse liri mu kifuba kati wamma ate nno onyiridde sooka oli okakasa abasajja bakwana ze nagambye ndi dizayina ogenda kukati olirabye ebbina olirabye senga gwasinga awo ntegedde awo gwasinga sakubuulidde Lobina bannange wamma nange mbadde neewulira nga nnyumye nga mpulira kyekyo mpulira ninako ekyentadde ku mubiri kati Lobina nkitegedde olina kwambala ezo zino toddamu kwambala biri nawe bikaddi embere ne liyiika kwegamba wenna to ne ludda kungulu yambala ezo zino banange neyanza nnyo neyanziza nnyo musajja gwe mukama akuwa emigisa gy'otujje wara otujje wara kiiza era bw'anajja bw'ati okumaca ng'akeererawo tubadde batusekerera ati babadde banaateera n'okutugoba mu nyumba naye gy'otujje ajja kukeera nnyo ojja kwewuunya kakati mpozi twali tugambye ng'ogenda kumusasula meka ng'omubbiri twali mugambye okuma omutwalo gumu ku myezi 12 kakati ezo 12 lwaki tobeera n'omuwa omutwalo ezo 2 n'obeera ng'ozimba mwazi waggwe ng'ozimba kubanga olaba oyo omwami wange tandekera wano sente ezimara kati olaba ngiramu omutwalo gumu 12 ate ntoleka 2 nzikuwe ate nga oli yakola ate nguze gatakola
olaba kiba kijja ate olaba enjero gye muwa amaanyi nimugamba genda okolera ekiza nimuteekamu amaanyi kale mpaayo 1000 obeere ng'omuwa gumu 1000 ukiraba oti tula nti olukwe mbankwadde lwa bwereere ate lwa bwereere ate oba okoze mulimu ki ng'otema kuza bba wange olaba oyo bba wange tampasizi sente zimala tofiisaako namba njagala nfiiseeko tekisoboka naawe kiza ate tekisoboka kiki kibaye kisoboka n'omutemako 1000 n'olumpa mpolampola nomugamba ngwe sente tekisoboka omusajja oli yakola nnyo mwaka sente ke konna ate omumanyi omusajja akola nnyo akola ekituufu akola nnyo gojja mwawulira ewaka obimanyi ebyewaka byokkameeza mukiga wange nga tayawukigwa ogw'omukiga biganye naye kati nze ŋŋenze ogenze ozomanyi bwe nazara omwana wange wali omulagyeko kiribedda mulabako wamuwayo kantu namuwa akantu kale tweyanse kubanga nze mbadde manyi tiwamuwa omuwe kati naye olaba buli bwagenda nga kuri oyo omwana oba omuwayo ku soda kubanga atandise ebyokunywa kati anywa soda anywa n'amata kati buli gw'omulabira olina okumuwayo akasoda omuweeyo amata 1000 kiza na sente turi kusala okimanyi kali ngeri tulina enkwatagana tujja kuba mutulaba ojabeera nga bw'omulaba ng'omukasikirayo akasoda kasa tuli kimu kiribedda kale nze neyongedde kale bambe naye mukiga mugamba gyakole kale bambe bannange zina esente gwogenda okutandika okukola ku byokwambala kwange byebisenga nze nkwagaliza kati gwate obuddawo n'owooza mbu ate tetukwagaliza simanyanga tuli bakodo senga otulangira bingi olumu mba njagala kulaba biba byakusaaga omanyi bagamba okubako ejjinja mu kisaka n'olaba ekivaayo ndowooza olaba esenga ate era lopera kirabika kituufu onjagala kubanga lwaki tonondedde gomesi era onondeddemu obwekiti nange bandabe senga onyiri naye kati konondedde kano nga n'abasajja basobola okundaba nkakasiza nti onjagala gwe kyoba okola yitako buyisi mu kkubo olabe naye mbadde neesiba ku bino ebiwala byange bulijjo byenzirawo byempaaniriza nga munaye sikulaba nti naawe onjagala naye kati nkikakasizza onjagala nze senga nkwagala n'okusinga abalala bonna gwe senga awange webale kunondera lugoye wamma kati mpulira kyekyo nkugambye yitako buyisi mu kkubo olabe kakati tetugenda kwekooya bw'oba ogambye nti abasajja basobola okundaba yita onoowa ebyokulya gye tumale okubirya malenzi okubirya nze naawe tutambulemu mu kkubo tulabe oba wali wasobola okunkwana naye njagala abasente senga ne sente banne wayonone sente zezikola buli kimu ow'ebyokulya byagenda bbiri Lobina genda omugamba yanguye ajja Lobina tonduyisa okimanyi nina Alice tonkooya naye naawe senga kyayi twamunywedde ffenna naye enjala ekuluma nga ataalidde nakyo eggulu Lobina ogwo gwe mutima omukodo gwe mbagamba kyayi kyoli obukopi obubali temusobola kukwatira muntu binika ne mugimuteeka tabulya ne kilo ya sukaali senga omuntu omuwa akakopo kamu bwe kati ne butoosi bw'omugaati 6 ate tekuliiko bino bata kati bw'oliko bw'onduulirirako maama nnyabo kankubuuze obulamu obwange n'obuwo bwenkana Lobina olina lumba eki ki ekikuluma gw'oli mulamu nnyo nze nina Alice naye no senga byebyo byenkugamba oba gw'osiima ddi nze simanyi nakumanya bannange njogera kinnuma saagala ate ŋŋende bweru ntandika okuboogererako eyo ebweru oba olumbe luntugire ku kkubo Alice ansudde eri batandika okwogera nti Alice yeyamusenga ate ebyokulya webiri dokita yaŋŋamba nti olumba olukuluma olina kuluwa byakulya kati muleete ebyokulya mbiri olumbe luleme kuntuga ate mwagala munsizeyo ewa dokita nga lunsudde eri weesiba ku Alice kankunoonyeza aleeta ebyokulya mugamba ayanguwe ayanguwe ate nze naawe tutambuleko tulabe oba nga abasajja nnyo senga onyiridde bajje tugende tubalabe ate temusunako ku kifi Lobina mumanyi okutoolatoolako mpolampola mubireete nga biramba nja kikebera mmanye nti mwaba mwakitoddeko sebo omusajja asobola okunkwana waayi olabye nno nange likyanyirira mbadde ndibikka mbigoye nga nange siriraba nti likyanyirira kati
ngeninda abasajja bankwana ate saagala baavu njagala wa ssente kuba luno olugoye lwa bbeeyi mukazi wa wano yayambalanga ngoye za bbeeyi mwanyinaze ngaakula za bbeeyi kati n'abasajja abankwana mu luno olugoye balina kubanga mu bbeeyi